Ankwanirizaako era ne nkubuuzaako nti ogamba otya? Nkakasa nti Mukama akyakuuma. Olwaleero nzize naki? Olwaleero nzize nga ngezaako okutegeeza kye nsinga okakasa ku ky'omanyiiko naawe. Olwaleero okwetooloola ensi yonna ekigambo ekikyasinze okusaakingibwako kiri nti how to make money online okwetooloola ensi yonna. Omusajja omu omugezi yagamba nti bw'oba tonayiga kukola ssente nga weebase oba ng'oli mu tulo ogenda kubonaabona obulamu bwo bwonna mpaka lw'olifa. Abantu abamu nno tebakyakozesa mikono, abantu abamu tebakyakozesa mikono wabula batuula ku yintaneeti ne babeera ng'ate beefunira akasente. Kino kiraga ensi, kino kiraga okukula kw'ensi era ne kiraga wa gy'eraga, okiraba? Olwaleero abantu bangi bagula data n'abangi balina Wi-Fi naye nga byonna bikolebwa oku accessinga internet. Ffenna abamu internet yafuuka kitundu ku ffe nti era tetuzibya lunaku nga tetugibikkudde. Ye bwe kituuka ku basisita baffe abali Saudi, Jordan, Oman ne Dubai ate abo bakisussa. Anti ye olukwata ku free Wi-Fi bw'ati ekiddako kubeera kuggulawo zi WhatsApp groups, Snapchat, TikTok. Ekitalibadde kibi okulivinga life mu ngeri gy'ogyagalamu naye wali weegenderezzaako ku ezo TikTok z'aba big tiktokers z'obeerako nti wansi either wabeerayo YouTube channel link oba Instagram link so that nga bw'oginyigamu ekutwala butereevu ku YouTube zaabwe era nga mu vidiyo zaabwe ze bakola tebeerabirangako kubajjukiza kugenda ku YouTube channel zaabwe ku subscribinga n'okulabira eyo vidiyo zaabwe. N'ebiseera n'ebisinga videos ezinyuma okitegeera bakolako za bitundu so that ne bawandiika nga bagamba nti watch the full video on my YouTube channel. Okitegeera so that gwe bw'otuuka eyo n'otuuka ne bw'oplayingayo just one video abeera ye abeera amaze okukufunamu, abeera amaze okukufunamu kubanga view ekola kyamaanyi nnyo ku YouTube. Naye munaaye bo batusomesa okukozesa TikTok naye ne beerabira otusomesa YouTube. Okitegeera? Era ne batatulaga ne batatubuulira nsonga lwaki bagatta YouTube channel zaabwe ku TikTok zaabwe. Okiraba? So olabira ddala okweyagaliza okuli mu basajja bano. Naye nga ekibuuzo kiri nti ofuna otya ssente ku TikTok oba ofuna otya ssente ku YouTube? Ekyo kye tugenda okutandikirako mu part eddako.